jako akawuwo na ye chetwagala government yetuongere ku sente echo twetaga government yetuongere ku sente kubanga groups nyingi ensimbi munteekateeka za government ezenja ulo ezo kukulakulanya bana Uganda abantu banji batandika okuzitunulira ekizimu zimu olwo kukandalirirwanga okuzifuna nga necha sembye yo ere cha yogeza bana Uganda obwama ye emyoga Oluvannyuma lw'ebbanga ng'abantu mu division y'e Nabweru abeegattira mu bibiina eby'enjawulo balajana olw'okukola ebibiina byabwe ate ne batafuna ku nsimbi zino kyaddaaki bafunye akaseko ku matama bwe bafunye ensimbi z'emyoga eziweddala obukadde 30. I would like to thank the government. We appreciate everything you have done for us. We have been waiting for a long time, but we thank that finally we have reached our target. Ebibiina okuli ekyanagida Maganjo Twekembe Nabweru Farmers Association sako n'ebirala bye bifunye ku nsimbi zino era nga ebibiina eby'enjawulo bisose kusomesebwa ku buti ensimbi zino ez'emyoga gye zirina okutambuzibwamu. Basaba buli atwala ssente zino tuzikozese bulungi tulabe nga bw'otuukira okuzimalayo nga ddala olina ky'olaga nti nganze omuntu ayali part w'emyoga kino kyenkoze myoga. Oluvannyuma bakwasiddwa ensimbi era ne beebaza gavumenti olw'ekyo kye bakoledde wabula ne beemulugunya ku bbanga eribaweereddwa okubanga bazizzaayo ensimbi zino. Tusanyuse naye bbanga ddene nga tetufuna ssente z'emyoga zagendako olumu Januari naye tuzifunye mwezi gwa kumi tetwamanya obuzibu obwava maso naye bannaffe abalala bagwamu amaanyi. Tutwale muloko dawuni mukama atuyambe batuwadde kasente era twebazanyo gavumenti yaffe tusobodde otuwongeramu ku sente tubadde tunawo katono katongera kwongerako tusugule ebingiko tugenda osobola okukola ki okuzza buli wiiki gavumenti nsaba tutere akawunti yaffe bega tuginako obuvunaanyizibwa tugenda kutambuza ekintu kyaffe. Ate babamu wadde akasente kabaweereddwa bagambye nti kakyali katono ddala bw'ogeraageranya n'omuwendo gw'ebibiina bye balina n'omuwendo gw'abantu oguli mu bibiina bino. Naye kye twagala gavumenti yetuongere ku ssente ekyo twetaga gavumenti yetuongere ku ssente kubanga groups nyingi toyinza kuŋŋamba nti groups 37 mwazikwatidde miliyoni 35 ne muziteeka ku akawunti. So twebaza nnyo gavumenti twagala abagagga bakwagala na mujje mutusige mu ssente bannange maama fino oliri dawa. Babafunye ku nsimbi zino bategeezezza nti bagenda kuzikozesa bulungi okusobola okufuna amagoba era basobola okweggya mu bwavu. Nsuubira okuba nga ngenda kwongera mu bizinensi yange okubeera nga nneekulaakulanya nsobole okulabirira abaana bange n'okubaweerera okusoma. Kansala w'ekitundu kya Wamala ku munisipaali Nansana Kingi Emmanuel ategeezezza nga bwe bazze bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo okutuusa lwe bafunye ku nsimbi z'emyoga. Twafunye okusoomoozebwa ngaffe naddala abali wansi w'omukulu ono nti wadde emizannyo egibadde giri ku munisipaliti eyo egy'amaanyi tubadde tugirwana nga tugirwana paka bwe twatuuse ne wabula n'abakola ku by'okuwola ensimbi mu division ene y'e Nansana basabye gavumenti nabo okubalowoozaako kubanga tebali bulungi ng'ensimbi nabo bazaagala wabula nga kati bazigabira balala bo ne beekulaakulanya nga bo bakitawe empale bazikubabiraka ssaako okwambala engatto ezigudde olubege. Lastly, when we are receiving our certificates, they told those people, those circles who never received money, that at least wait, the government is in process, then the next step, it's going to be those people to receive their certificate. On top of that, they will receive what? Money on their account. Dorini Nambiru, ya kusakide gulire lino kura ABS Television. Kwa hivyo kami tupaduka nyize, ni mugana kati mwali magala kubachi, tukozese, tukomyewo, kubugobo utone nye nye nyo.